tugambe endwadde ezitawaanya okufukaafuka mbadde nkyayogera ku z' akawago mulada endwadde eza prostate ezitawaanya prostate gland endwadde ezitawaanya the kiddinis ebyo ebintu ebyo bimeka bsatu kasi taibyenaabeerako n'obulwadde bumu bwe buti obubonero ojja buufuna obwokukola kiobwokufukafuka just nbadde empisamu mu bulwadde obutawaanya akawago naye nga obulwadde obutawaanya prostate

wenzenga nalabye esheni ajjakuba kati mwanjawulo obaomwami mugamba naye ggwe ate kati waliwoekiamajnokojje manaatbanakwewozaako so endwadde za blooda ezo era ezamaanyi ziri endwadde nnya bewebwembagambe bwa syitis obulwadde obwokubiri obutawanya blood bood stones blood stones bwe buyinja boone zibanga omusulo guno gwesengejjamusur

ekitegeeza omusulo guno egutandikira olugendo gutandika okukola ki koka babeera eyo nga begumya ebiseera ebimu nga ttebagala kulaga nti obaoliawo anikati gemusawo kati goli mukazi sajanagatanyende ate eeri omukazi mugambe nti akantu kansimba kakananga

There are very many one nagambe ecoli tulina staphylococcus tulina streptococus tulina clamedia bunji nnyo nyo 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 nga genkomezza you might have multiple ngaolina bungi oba nga olina bacteria egi emu naye ngeereseewo ki damage nga wenkugambe bogenda bacterias nyingi eziyinza okukosa this system naye nsinga obeera common ye ecoly tishecmmcuse eno yo esangibwa mu anas eva mu gastrointestino system kati bw'oba ogenda mu ttooyi osobola okujijja mu mabega mu anas ate neegiyingira muki

mukidini ah, mu kidini, kidini, kidini infection yes. mm. mm. obuwuka butandika okujira kidiniz ekisooka zigejja wano ku skaani ozirabanga veera enlarged. wezibeera enlarged ogenda okulabanga zichusizza tukiyita kitwaga bulungi kkitaga nga buyikidini ndwadde netali kuyingira munda mm. gye paka uh -huh. waggula eri nendwadde ezinjable ziyinza okujja mumbeeraeyo kidini endwadde ogirabayo nga ya red eneendala bwetyo bwefanana naakawaga okalaba ekalwala yensonga lwaki bwolwala obwo obulwadde tugambe ofukafuka ojja kufuna olusujjasujja fever omubiri guno guli sensitise nti gwalumbidwa ekiki ha ekirwadde ofune noosea ofune vomiting otandike okulumizibwa muno mu flank mu flank abayitamu baty oba mu luganda muno mu sides olu yagamba omugongo gunumira muno mu sides ensiga eyo etandise okugaejja nozo olaba wetudde otandika ofuna pain muno nga payin ejja muno bwe muti otandika okufuna okufukafuka olina olusujjasujja oluma omugongo olina headc musawo ng'ogyeeko engeri gyebaturaza ku kifanani obakubo gebuyingira tewali gyebuyinza kuyingira oboli anywedde mwenge ennyo oba alidde bicyaafu oba anywedde bicyaafu nedd eyo sstem outlet yaayo wano wafukiragwe omwami ate omwami mulina wanuweeah yeyingiza kati yeyingiza ate era wewafulume wafulumira enkwanso ateera k nomuslomuntu ayagala okufuna obujjanjabi kuba tulabye nti obulwadde buli koteje bubi si bwangu nnyo ate gokoma okulwawo okufuna obujjanjabi sajja mwegumyagumya nemubeeraeyo nemugana nemujanjaba sabacyala aba mweme nemusigala nga amuganya okwejanjaba kumbe mulina bizibu bye mwekumira okwongera okonona systim yammwe kakati omuntu ngaafunye obuzibu obwongaomusajja alina kukola atya

tkuzkikwatwmaka4 roste ngendanga egejja buliweegendanga egejja esindikiriza akawago buli weezimba esindika baneibar twagambe bulood eringa baluuni purostat en eringa ekiyinja egenda gisindika bweti ebere e bulood ange efunze nga erina ekiyinja paka nga purostati ogijjanjabye nevaayo nedamu gyeyina okubeera kwekutandika okufuna obuki obuweeyonoba era nga tokyafukaafuka prostate erina era endwadde ennya eyina eyo prostitis inflammation of the prostate evakubuuka erina benine prostatic hypetrophy nezimba prostate just olwokuba nti no oba okuze dag nejja nezimba buzimbi naye nga terinasibulieangaefunye obuzibu tiabera kane kuba basiaobungi bogerao natuawioakyger abantu abbizindaalo abalina omukosmbyaleyonjwulkbuli avayo ayogera kroe kancerbwemu nyeyisuubira ntioba oliawamulina

obubonero bwa ben prostaty epetrophy ne kanser bufanagana a omuntu yoalina kanser kanser ye ajja agenda advansi nga tosobola umutegeera era asoka najja nkubezaawo nga tolina na sain naye buli wajja yinza okutandika okubanga ofuka musayi nga nebwomala omala musayi nga musx n kyokuleeta enkwaso goltkfulumya musay kubanga ufutuke wali ddala mukmu prostate kati n prostate waggulu walikekawago eno yeri nomo kyetugambe nti ngrs esindika akawaga ogiraba nga egiyingiddemu gegisindisekaba kagenda kafunda kyokka bwegejje ennyo ezibikira n'akatuli kali kenyini kolabaako akayitamu akawanvu kairethra nekazibikira nolekerera awo ddala okufuka nga lutalo oba ogenda muokulongoosa kusinzira the size 1 the volume becue the nomal vmeofhe prosateng fom 15 o30 tbic centimeter kati eno ogiraba eba genze esukka 30 eri ekyali munnoma eri bitwen the 15 20n eno ogirabya eddala ngaegeze but eno ogiraba ngaeri be 9 kati waliwo oba okebera oba olina mandate egamba is this something canceros ofuna futures eziyinza okulaga nti this prostatejkugejja mm -hmm. naye labika erimu nekanse erimu kanse ebeeramu obuzimba situita suspicious nodules

kaba tekaluma ate ebintu ebitaluma abant bagala yookubyemanyiza okubera nabyo katiako kacancerastuma koraba kait kebasonzeko kalimundamuki muprostate kajja gendanako kazimba katuke waliwoolaba wwali seminovesica awo amazzi gabere ngategacyajja wakaitkazimba kasobola okuzibika thirethra ngogyeko wali waggulu wava omusuloh naye kati enkwaso gambe ziva ate saidi ene walala kati wekazibawakati omusulo tegujja nenkwaso te nenwaso tezijja olugira ngomala mpewo ate nga tokyafuka eari afukaafuka noduka nga omusuro ogukoze eki gwesibiegusigala eri gwa bulabe ati wegusigala eyo eri era akawaago okazimba paka nga oluguti oluzimbye ivankiwarenga bakussaamu akaki akapira kati ate abasinga ayagala alinda yakapira yakapiira ateagende muddwaliro nga adduka emisinde kubanga omuyaambaandi kapira mucyala wange mutumurako obutunuzi bwentyonanlatugenda tugambye enompewo ate wogusigale atogusigale bwaggulaeri bwuba ku kutabuka katugenda kuogera ku testzolina okukola singa obaolinahasbujanjao singa onafuna okufukafuka obamwana obafaadha obaani ue runalysis nalsis test nnyangu nnyo ekebere oba oyinamu ani sliht infection egenda kuwa sigino nti mulimu ka infection but tegenda kubulira disiase singa onalabangenkufukafuka kuno what could bi the problem kidinizi zange so kugendemuskaani ojja kukola pelvic autrasound scan pelvic autrasound scan yeeraba kawago kano kalwadde systitis oba the prostate is mildly nelaging oba mulimu pyronefritis oba mulimu reneprencimo disease mukidini ekubulire e disiase eresewo akabonero ki ako mu management tugenda ku manaje nga bulwadde so si bubonero wewala nyo omuntu agamba kufukaafuka eyo prostate naakuwa okcupayo eddagala fast confem isit the prostate isit the bloode ojja kuzannya ngaoli ku kansa wa kidini gwozanyirako oba kansa wa prostate oba kansa wa bloode nga wetwogedde yes kubanga waliwo oba okebera skaan eakakazimba ako ajja kulaga thereis nldfned hypoechoic solid mass in the central zone of the prostate mm. eyo mass mm. na wakebero chimanyi bulungi mbongo nti esobola okubanga erichi eri eri cancerous omuntu no musindi kati genda okole biopsy chebaito okujja ka kanyama yes kati omufuliko omugambo lujja ka kanyama ah, nduka misinde gatali <laughs> ka kujja kati <laughs> ebintu bibiri <bebele. laughs> okujja ka mazi uh -huh. no kujja ka <laughs> <laughs> kanyama simanyi muzaho katono nyo chichi mm. chiri cha tebagjako nakanyama itisaproceede tugiyita outrasnito guided biops basikamu amazzi mukazimba ako amazzi gano gakonfaminge isit trtis cancer because in the earliest stages of the disease hatithanagemen oburwadde buli wobugayalira gwe nofukafuka omwaka negugwako zesente zogenda okunonera mu ddwaliro eyalikomye kup ogenda okulaba ogenze mu investigations eza ssente ennyingi ate gyotaalikoze eki gyotaaligenze mm, mm. so olina okukola pelvic scan oba osoola okukola pelvic x-ray X-ray, yo, yo, chuma, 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 pelvis, chilabe. Is there any problem with the bones, with the muscles of the pelvis? Mm -hmm. kubango inamu, to watch it overactive bladder. Nga bladder yo yo, eri active nyo. Kola nyo. E kola nyo, yes. So, oyinu kusoka no manya, buzibu chika tuwa ingi de sistemu yange wano. nge, wumara okuja, njabe na kungezi, omutu wabate. Abasajia wano, abadi mumbera buyetu. Mm. Basobola, okusiiga bakyala babwe obulwadde obulaa nga buvuddekumbeeraakzamusajja wabangaafukafukanyo ayina kyayinza okutekte kumukyalawe naye obaoliawo nakifuna singa enaaberanga sstisnga obuuka bwetwagambye nga obuwuka oluusibwayingide mu systim y era olunebaka nomukyalawo amazzi ago gomaze gasibira mumukyalaw mukaaw oludao nfsbagal ate ndira zinuma nga omlition zivaawo okudda era omuwami agamba omukyala mulwadde naye ze ndi nomo nootamanya nti noggwe eri gyoyingiza mutakawo alina resistanse ki egaana obuwuka obwo okuva ku mukyala we negukuyingira jasolwa kuba abaami mwegumya ate nkola nyo kubami abami populashen yabami benkolako bangi bagen nayea bami bant b alum omugongo omwaka nafukfukafebatukuza batugamba oli musajja oyinatetukaba tetulwalalwala uyina kubaba amaanyi ngaabasajja ngaomusulo tegunina kuluma so kati omuntu wairaby omusawo singa olaba obubonero buno wammanga okufukafuka kwetwogeddeko olwaleero blood in urne hateria singa olaba ebintu ebifaananyiza omusulo okucuka okuva mu yelo neguddamu dakati colod urine ng'olaba gulinga kyayi ddukamudduka olaba omusawo wo singa omusulo ogunavamu nga guwuunya sme urine oyinza okufukamgmb ukseng banagekisenge kiw ngaomukyala wafuseerakubn abantu gyebali nawe abantu bekyogera nabo tebali wanu wokka abantg yebali abant bafukayaddala ate neake eri safe kubanga ogifuukamu bwomu bana bafura mu nyumba ezirina akasenge wanu wewategafuka ogenda ofulumi omusuru nga guwunya omuntu okubeeranga

ekulemya okukaliza zemba amanyi wanyodde nyo bintuyenayenadduka olaba omusawltiaba aayabia ntza kawagaawonamukwangmjitawanliokaddeka aa funa omusawo omukwano go ogo osobola okubeera nga webuuzakn omusuro kati guwuunya ate enfukafuka gende nkole testiki agambe kola testtotaragaana okugja muddwaliro bt fschek aw wakulya okumpi so kukebere eno ogenda okgenda mu these biga tests ng'obulwadde gwe yabuga yaliriratoogende ku infection zino ekirna kibuuziza neyinoŋamba nti oba olywo si ebyokunywa biyinzaobtbabizibu naye ebyokunywa ebirina kyebiyinza kw afect nga kukawaago ebintu byetunywakokimanyibugi omuntu wanywa omwenge oba olina okufukaafuka bajja yagamba nti omwana yanywa biawe naye ndiwoza nga buli kaseera dakika nga taano omwana agendako nafuka agenda okudda ngayongerako bwongezi kaka namunywakwetiya mmwala omu nganywa kwetinya omn nomwenge erasi mulungi okunywanya omwenge omugunaddala abami okyo ogenda okukitegeera ngogenalm anteomucala any omwengemusemberera olbenomucala any omwengeosoblabeera nayeikiri omucala eraany omwengeyguveeko omwami agunywa yoakendezeeko bwabacyaammbagala bagambi okufuna amanyi gekisajja mmal mulimu omusajja akugamba tiinze bwe ye omwenge mbeera ayipa nomukyala enyiri mala kutekamu nsooka nafuna kaugawo oba nfuna nliokaddamu nabeera sdyobiprbese omanyi ebizibu ebisinga bino fe babyeretera evental ogenda okusanga nga okozeseza sente nyingi mukino kiwalikozeseza sente ateki sente ntono kubaga ekitawanyi abantu agambye bwavu obutamanya nendwadde kati ojja kuddira omwenge ogugatte mu bwavu ate ojemu nendwadde okakanenbjanjbbn nga bawazokkakasdalikyklumedagajeri eddaga ja eririse omuntu asobola okuwona singa obeeraozidde bulungi obulwadde obumutawaanya n'ekireetera abantu okulema okufuna obujjanjabye bulungi butakebera bulungi kumanya bulwadde ekyobukola ki rit diagnosisb dokita akujjanjabye ayinza obba mulungi nnyo naye nga neyakebedde yamuwadde reslts enfu oba oluusi nga omwakujjako omusuulo n'agusuula bwagusuura nakugamba oyina infection ntandika eddagala infection naye notandika eddagala nbeera ngaofukafuka every tim ekitegeeza ther waang diagnosis so kati ewabya nonoomusawo agenda okolaki okukujanjaba nomusaw era omutuufugambasoko bakujeko omusulo bakola skaani manyi obulwadde kibwangenda okolaki era oja kujjanjabwa bulungi owonere ddala kubanga edagala gyerir so njagala okubebaza ababaddeko abalina ebibuuzo bikozesemukkiriza abantu kubuuza mai by asobola okunkubirako omuwenamba yange atl oba whatsapp osindika ka messagi ko okukati osindika audio nobuuza ekibuuzo nja kukuddamu eri 0 m7a i0525 k4 59 so m10 enkase yagadde esindiga ka mesege oba okwebuuza ekinu kyonna ekikwatagana ku systim eyo eri z z m7anu m8ana emu 9endmutan 9ndmu musanvu 38 atawanyizirwa mu kintu kyonna kyonna nsobola okukuba kweyo ennamba eyo oba mtn gyemba wadde oba okusindika ka whatesapp naye ndwawo okkengegyembeeramu bizemu nayye ogumiikiriza mba nijakkaddamu kyetaaze ojja kuwandegera imaging center nenkukebera nol tweyanza nyo tweyanzege musawo aida nasolo insonga azogedde bulungi abasajja mulekerawo okwegumya buli kaseera mugende mufune obujjanjabi musobole okubera nga muli balamu bulungi ate namwe abacyala bwalaba omusajjawo nga ayema maaza mutegeze agenda afune obujjanjabi musobole okubera nobulamu obulungi nze marris mukibi omugave sigala kutera efaine yaffe ai katonda kuma masomoji